wiiki entukuvu ke kabonero kokka mu Ekeleziya Katulika akakakasa nti ennaku za kalema oba ekisiibo zifundikibwa. Nga bwe kyali omwaka oguwedde ne ku mulundi guno ssennyiga omukambwe tagenda kuganya Bakristu kutuukiriza obumu ku bulombolombo bwa ssabbiiti eno nga bwe bulambikiddwa mateeka g'Ekeleziya. Kino kikakasiddwa ekiwandiiko ekifulumiziddwa essaza ekkulu ery’e Kampala nga kirambika butya ssabbiiti entukuvu bw'egenda okutambuzibwamu nga buli kimu kya kutandika n'essande y'okunyeenya amatabi. Kino nga Ssaabasumba Dr. Cyprian Kizito Lwanga yennyini yakitaddeko omukono kiweze okusimba ennyiriri ku lunaku lw’amatabi ng’Abakristu baakubeera mu kifo kimu omusaserdoti w’anaabasanga okumansira amatabi gaabwe amazzi ag’omukisa. Okwewala akanyigo ekiwandiiko omusaserdoti kimuganye okuwerekerwako abaweereza ba misa ng’amansira amatabi. Tuwayizaamu ne Chansala w'essaza ly'e Kampala Father Pius Malese Ntumbwe okwongera okunnyonnyoka ekiwandiiko kino. Olw'okuna olutukuvu Father Mala atubuulidde nti lwakubeerako misa bbiri ng'esooka ya kutukuza muzigo beponeeyo okunaaza ebigere okujjukira ekyeggulo omwana wa Katonda kye yasembayo okulya n'abayigirizwa be. Misa esooka okusinga ya kwetabwamu bannaddiini ku lutikko e Lubaga naye ey'akawungeezi Father Mala atubuulidde nti eriko bingi ebikyuseemu. Era abantu batono abajja okugyetabamu nga n'okunaaza ebigere ku mulundi guno tekujja kubeera nga bulijjo okubikwatako n'okukuuta n'okukola ki. Tusabibwa nti abantu omukulu anaabakulembedde okusaba okwo ajja kuya obuyiya amazzi waggulu ng'ate ono gw'anaaza buli omu ajja kubazza n'ettawulo ye nga yeesiimuula yekka. Era wali baddeyo nga n'emisa eyewedde okusinza sakramentu. Era abantu batono nnyo ddala abajja okusabibwa okusinza mu budde obugere era obupime abantu basobole okuddayo ewaabwe ng'obudde bukyali. Olw'okutaano olutukuvu lumanyiddwa nnyo nti lwakutambuza kkubo lya musaalaba. Kino nakyo tekigenda kukolebwa nga bwe kibadde nga kabona bw'annyonnyola. Omukulu anaaba akulembere ku buli musaalaba mu Ekeleziya munda ye yajja okuba ng'atambula naye nga bano buli omu asigala mu kifo kye mwagenda akyukira nga taseetuse nnyo nga omuntu ogenda okwongera okusinza. Ekikulu kya byonna entendereza eno era ey'ennaku zino enkulu ddala mu kukkiriza kwaffe gy'okubwayo esigalawo naye engeri gye tukikolamu yegenda okwawuka. Misa ya kasiki ka Pasika ku lw'omukaaga ebadde naye emanyiddwa kubeerawo kiro ng'akabonero ak'obudde Yezu Omulokozi kwe yazuukirira. Okwewala okukwatibwa kaafyu Ekeleziya naye egijje ku nnono emanyiddwa ate nga yakusabirwa ku bigo ne lutikko wokka. Yabasinga basabiddwa okusoma kutandika ssaawa nga 11 kubanga otukuliza ddala ekiro mwe twanunulirwa okusoma kutandike mu bantu batono ddala naye nga byonna okutendeza kwaffe kulina okugenda mu maaso ne kwa bantu batono ddala. Ekyoto kijja kukumibwa etaala yaffe omusubawo gaffe ogwa Pasika ukolezebwe. Ebijaguzo bya Pasika ebikulu byo byakugoberera ennono emanyiddwa kyokka nga Ekeleziya ekuutidde abasaserdoti n'Abakristu okugoberera ebiragiro byonna ebitangira okusaasaana kwa ssennyiga omukambwe nanti bulijjo enkungulu taleetegebwa mayinja.